Minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda, Kotrida Nakate Kikomeka asabye Obuganda ne Bannayuganda okufuba okulaba nga batandika okuwandiika ebitabo olw'ensonga nti okusoma kwa kitiibwa era kwa bwebange. Nsaba bwe tuva wano kwega olunaku nga luno lutuwa ekyokuyigirako ne batugamba tutandika okuwandiika ebitabo. Minisita Mukina agamba nti okusoma kuleeta enkulaakulana era ng'okusinziira ku mulamwa ogw'omwaka guno gugamba nti okuzimba okusoma okusobola okulaba nga tuzimba omusingi ogw'okweyimirizaawo awamu n'obutuukirivu mu bantu. Kituyamba okuddamu okwetegereza oba enkola gye tukolamu ye yeetumbula omugaso gw'okusoma naddala ng'omwaka guno mbala gwe gutujjukiza nti bwe tutumbula okusoma tujja kuzimba omusingi ogw'okweyimirizaawo wamu n'obutebenkevu mu bantu. Ono mu ngeri yemu yeebazizza ekitongole kya UNESCO olw'okubateerangawo olunaku nga luno olw'okwejjukanyanga ku kusoma. Bagambye nti kibayamba okuddamu okwetegereza enkola gye bakolamu ebyekuusa ku kusoma. Ministre ya UNESCO banda ekitongole kya UNESCO okututeerangawo olunaku nga luno ne twejjukanya. Ministera yeebazizza abo bonna abanyiikira okuwandiika ebitabo nga wano wasinzidde n'abategeeza nti wakubeebaza mu ngeri ey'enjawulo. Neeyunga kubaweereza bannange okwebaza era n'okussaamu ekitiibwa abo abatuwandiikira ebitabo. Abo nziramu okubeebaza era nga mu kiseera ekituufu mu budde obutuufu tugenda kubayita tubeebaza oba ku mukolo omulala. Kuba ku lunaku nga luno kye naleseyo wali mu bikolebwa. Mubeeramu okwebaza abantu abawandiise ebitabo ne mubeebaza ne mubasiima mu ngeri yaabwe. Baabamu ku bawandiisibwa obutabo nga nabo olunaku luno tebalutumiddwa mwana beetabye ku mukolo guno omubadde omukulu Damba Andereya ng'ono mukozi wa laadiyo ya Ssaabasajja Kabaka ya CBS wamu ne Damascus Sali nga bano boolesezza obukugu bw'okuwandiika ebitabo mu lulimi Oluganda. Awo lwatuuka ne wabaawo Kabaka omu ku bakabaka abakulembedde obwakabaka bwa Buganda, erinnya lye ye yali Nakibinge. Nakibinge yasibuka eyo mu bitundu bya Kyaggwe. Lwaki mbitandise nti bulamu bwannyiwadda? Nali mbiyita bwentyo ng'oluusi ebyokusaaga. Ani ayogera? Nasooka ne ndowooza mu budde bw'ekitennyo nga nyamba Kigere oyo kusenvuza amabujje. Abayizi okuva matendekero ag'enjawulo mubadde erya Buganda Royal Institute, Mutesa One University n'erya Maama Nnaabagereka nabo baliko bye boolesezza okusoma obutabo obw'ennimi ez'enjawulo. Ebika by'Abaganda. Ebika y'enteekateeka Abaganda mwe bayita okuweereza Ssaabataka. Ebyafaayo biraga nti ebika ebimu byajja ne Ssekabaka Kintu eyasooka. Ebirala biyitibwa binnansangwa. Ab'omukwano wa Njovu ne Wakayima bombi baasulanga mu ttale era nga balya muddo olumu nga batudde mu kisaka. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.